Katonda eky'okubeera ku ludda lwo si kibuuzo. Ekibuuzo kiri nti gw'oli ku ludda lwa Katonda. Tulina obubonero obulaga nti oli ku ludda, Katonda ali ku ludda lwo. Wanika omukono bw'oti, yanguya gwanike mangu, guzze wansi. Gwanike bw'oti, guzze wansi, gwanike mangu waggulu. Ekyo ky'okola nga n'amatu go gawulira, owulira bwenjogera, n'owanika omukono, kiraga lwatu nti Katonda ali ku ludda lwo. Si maanyi go, si magezi go, si buyigirize bwo, si kika kinene ky'olina, si tribe ze mutera okwewana nazo. Oyo Katonda yakuwadde okubanga owulira. Oyo Katonda yakuwadde amaanyi okuwanika omukono ku speedi bw'oguza bw'ogujja bw'oguzaayo. Waliwo abalala nga ne bw'oba otaddewo nsi yonna nti ogimuwadde ku ssaawa zino zennyini, n'omugamba wanika omukono, n'okuwulira takyawulira. Naye abadde muntu ng'alina abantu be ng'alina ne byakola. Amatu tegakyawulira kye tusobola kwogera, omukono teguyinza kusituka, naye yennyini bw'aba teyafudde dda. Bali mu kwetegereza ssaawa mmeka mwakutukira. Bw'oba tonnakutuka ng'ate n'emikono gyo gikyayimuka, nga n'ebigere byo bikyatambula, nga n'amaaso go gakyalaba, nga n'amatu go gakyawulira, isn't that evident enough that God is for you? Ekyo ky'amaanyi. Kati ekibuuzo kiriwo, naawe by'okola oli ku ludda lwe?